kakati ngabwe na gama nti guli ya ichasinzo kwe tikensi lulutalo lugena maso mugwange ya Ukraine ila ichimu kuchibuze chisingo kwe buziwa lulutalo lunuluko madi uluwe nsonga nti nkumi ne nkumi zaba sirikali kunjui zombi balufiri demu obuumbi n'obuumbi bw'ensimbi n'obiro balidde mu dola euro pound obani bobali ya mu Russian rubble z'ensimbi zaabo ziyise mu lutalo luno naddala mu byokulwanyisa kyoyinza okuyita military hardware ebibuga ebiwerako bisuliddwako zibomu ewatali kuwera nga kino kyonna emyezi ena gijja kayita bukyanga Russia itandika kye yayita ekikwe kwetu ekyenjawulo ku ggwanga erya Ukraine kyokka abatunuulizi buli omu ebintu abiri abalulwe emabega kaawo saba wandiisi wa Nato omwami Jens Stoltenberg yalabula nti beetegekera olutalo luwanvu nti olutalo luno lwanditwala emyaka so nga ate ebitongole ebimu ebyobukesi naddala mawanga aga Bulaaya byo bigamba nti mu myezi egijjawo Russia obusobozi bwayo ogena maso n'olutalo buyinza okukendeera kugamba batunzi banjawulo najjukira nti n'ebitongole ebyebikesi byemu ebyafulumyanga amawulire nti Russia yagala kuyumba Ukraine abamu nga bagamba mwena mwe muli awo kibayita crying wolf manyi wali akaana akwogerwako mbyafaayo biseera kaakabanga omusege guguno omusege guguno bagendanga okujja okukatasa nga tewali musege kati omusegero gajja ne gukalya ne bwekawugana abantu balowooza nti gy'emizannyo gyako egya buli kaseera kale nno ebitongole ebyokwerinda nabyo toyinza bwe byogera toyinza kugamba nti biri mu kuzannya buzannyo bwabya bufuzi kyokka jukira nti no Russia yakyusa dda obwanga bwayo olutalo emmundu nezitunuza mu buvanjuba bwa Ukraine naddala ku kitundu ekyo ekya Donbas kyeyagala kyonna okweddiza era nga wetwogerera ekibuga Severodonetsk kibalimu tan ekibuga Luhansk kati kyebatunuulidde okutwala babire nga bamalayo ekitundu ekye Luhansk era ekibuga ekyo kya Severodonetsk amagye ga Ukraine gaweebwa biragiro nti bakireke so nga tero najjukira ne Russia weekend niyo yavudde ku kizinga ekimanyikiddwa nga Snake Island n'ekyesonyiwa baba Ukraine bagamba baagikubye n'evaako so nga ate Russia bagamba nti bakoze mutima mulungi okuva ku kizinga ekyo balage nti beetegese okubeera nti n'emmeeri zisobola okuddamu okuyitawo nga zitambuza emmere kyesimanyi bulungi oba baadde tebasobola kusigalawo ne bakkiriza bukkiriza emmeeri okusigala nga zitambula kale nno abamanyi entalo bagamba nti olutalo okukomekerezebwa lusobola okukoma ng'oludda olumu lutudde ku nfeete oba nga luwangudde oludda olulala mu kisaawe gye balwanira oba ne lukakasa luli oludda nti terukyalina kigendererwa kirya ky'amaanyi nga batudde ku mmeeza kye bayita negotiating table oba enjuyi zombi okukkiriza ne zituuka ku nzikiriziganya nti ebiruubirirwa by'okulwana tebyenkanankana bibayinza kufuna ng'ebyokulwana babivuddeko ebyo nno waliwo Lieutenant General omu musajja muyonaani era nga yabeerako Lieutenant General w'amagye ga Nato bamuyita Konstantinos Lokopoulos ye bw'atyo bw'ayogera kyokka era agamba nti naye era talaba lutalo luno nga luggwa mangu n'agamba nti okuggwa kw'olutalo sikulaba mu maaso awo biseera eby'omu maaso ng'agamba nti ekikulu kiri kimu Russia ekyalina obusobozi ng'eyitambya obufuzi
awamu nechayo ya ise operational tactical initiative nti ngecha surukula ebikwe kweto nebitu ukiriza songa ate Ukraine eino buwagizi wa mwanga ga wazungu nti tebaji tebete gese jire kirira bede giso jira uomu bili mumbira yona na gama nti mbira buwetu nga Russia malirid nga nama mwanga ga Bulaya gama lirid tala barutalo lingiri jiru inza koma maangu choka ilawa tuninza balabagamba nti echimu chinzo kule misoro talo nenzi kanya kumeza Kiev tesola kuyingira ntesa ganyakati kubanga buyingira ntesa ganyakati zibaita tamze mirembe Russia ijo kubanga ezuwa kubanga Russia bala ganti yeina upper hand ule nsonga nti singolu walero bageza nebakanya kumeza tugeze nti embere sigalenga buyiri buli omu wali Ukraine ebere firwa ebitundu chimu kubitani ebye takali yabwe lyonna ekitundu kya Ukraine chimu kya kutano babira babifirwa ekyo Ukraine tesula chikiriza eine subi nti ekya subula okusindika abarashe ebitundu ebimu ne babivamu ekitundu kyetegese okufirwa ateranga nacho Zelensky awena nacho kijabadira kibaita Crimea nebino Donbas ebyo yetegese Mariupol echira singa ba bwamara okufirwa ekitundu kimu kya kutano ekyeggwanga babeera neggwanga tesola kutambula nga bwe lyali tambula kubanga jukira ntine ebimuko ebyo bitundu myalo babeera tebakyasobola kutuuka ku semayanja kinono abatunzi bagamba nti Ukraine olwaleero lwakiri abantu baffe na yete yetegese kubeera nga esobola okukanya ne Russia mu mbeera eyo Echirala, nga tuja na chitunu yako masao, Ukraine ya weredua candidate status mumukago ogwabula European Union. Kati hapa tunizibaga amba, nti wadete nafuka member na ya mwanga gabulaya, tega sobola kulekirira muntu, gubaga ambi, tujiro tulaka okumuli yangu. Jibaita candidate status. Tuna ingira na yujiro tulaka okumuli yangu. Gangabo bila wongo genze mu ofisi y'omukulu ngo cha mulinzi babajja ne bakubira mu ofisi iyo iradaradara omukulu oyo yabera akubunanyizibwako kale no yeyo embera nga bwefanana olutalo tetunnalaba kifananyi kiraga nti sawa yonna lusobola okubera nga lukomekerezebwa biseere by'omumaaso ebitali byewala choka atera ne Russia irabika ngiri kumuzanyo nti olutalo luno odukonya gamba osoro kukonya olutalo nirubiranga tiruina jirulaga ngabulirudda wirwasibira wiruli na yaba Ukraine okusinzira ku mauli agavayo kubanga na ulide bakubye n'ekitundu baina ekitundu ekikubiddwa mu Russia waliyo mizaire ziguddeyo niyenga Mbile yonera ganti Ukraine ya nduanga yizika nyuzi. Aba Ukraine, nebitu ndewe wababa tuwalako. Russia nebwe na akonye mbeera. Isigalenga buyeri. Chilabika nga bajia kusigalanga. Ila waliyo obubinjo obuyekera. Nga bubukuba amajega Russia. Kale no, mbeera eriwo. Wangecho Russia ya chukola Syria. Mbeera neekona. Utaululia okati. Tiruina jirulaga. Njui nyingi za simba. Wadebitu ndu binji. Byali byakomawo songa ate abambaga amanti singa bagenda mu gibaita mistakes ngabola bakutolo Korea mu 1953 ni babira no lukoroboze amune gibaita demilitarized zone nti awo mu kitundu awo makati tewaliwo maje kitundu kiri awo ngabetu nyabwe tunulizi nti awo twalekawo no man's land nti echo waliyo amwanga agamu agabulaya nga bakitunuuliranga temporary end state nti ekiyinza okugiranga kikola wadde si kyekijja okusembayo kale no abatunuulizi njagadde okusigira ekifaananyi abatunuulizi kyebalaba mu ki olutalo olwa Russia mu Ukraine gye luyinza okugwera ne kyebalowooza ki ekiyinza oddumalawo naye nga bawulidde tebawa ssuubi
tuchali mauli akakutomba biro ndi uchams Joseph gakutusako mauli lida tugenda kusigala ku Ukraine jukira no Ukraine yaweredwa chenkugambi candidate status okubira anti no yakiriziddwa okutuula ku mulyange gire konkona okuyingira omukago gwa Bulaya kisoko omukago gwa Bulaya gweguliwa omukago gwa Bulaya oyinza okugamba nti mwegatto oba kadala kale kwegatta okwamawanga agasangibwa mu Bulaya naye nga begatta ku nsonga z'ebyenfuna awamu n'ebyobufuzi era omukago gwa Bulaya gwonna wamu gulimu amawanga abiri mu musanvu nga wakati w'amawanga gano ebyamaguzi obuweereza awamu ne ssente zitambula teziriiko komo oba zikomako gamba obeera mukago gwa Bulaya togenda kusanga nti ebyamaguzi ebiva mu ggwanga erimu erya Bulaya ogenda mu ddala nti bagenda kuddaawo nti ate babisolooza omusolo nga bw'olaba bwetubeera nti oba Busia oba e Katuna ku boda y'e Rwanda oba Mutukula uye Tanzania kakati ebintu ebyo bitambulira bwerera ne gwe ne bobeera oyagala omulimu osolo gusaba tugeze East African Union East African Community singe baddenga mukago gwa Bulaya nti osolo gamba nti nze abasomesa be Uganda ebintu by'okubeera awo nga buli kiseera batu tebatuwasa ensimbi zimala kangende abasomesa be Kenya oba basasula bulungi ng'ogenda ofuna omulimu mu gavumenti oba mbasomesa aba gavumenti eye Kenya Bulaya omukago gwa Bulaya bwe gutyo bwe guli songa era gutambula gukolera ku nsimbi emu emanyikiddwa nga euro z'ensimbi zibakozesa amawanga gasinga mukago gwa Bulaya gaafiisa ensimbi zaabwe osanga ebimu ku byajjo ne bongeza kwa hiyo bongeza eri yasigaza British pound paundi yaabwe jukira nti nno ensimbi esinga okubeera waggulu omuwendo bo baali baagisigaza waliwo n'amawanga agamu amalala ndozanga Norway Norway ndoza nabo baasigaza Norwegian krona naye ensimbi ya euro onamu bo balabala amawanga agagikozesa ekozesebwa abantu bisatu mwana obukadde bisatu mwana n'amawanga 19 kumawanga gonna agasangibwa mukago gwa Bulaya kitegeeza nno amawanga gali 8 agatakozesa nsimbi zino songa era n'emitendera egiyitibwamu kakasa oba omutindo ogwo ogw'emmere emmere teyina bulabe ebyobulimi awamu n'eddembe ly'omuntu okufuna emirimu omanyi mawanga agamu okubeera n'omulimu dembe lyo era gavumenti bw'oba tonnagufuna gavumenti kigikakatako okubeera nti ekuwaayo kasimbi okugira nga obeerawo songa era omukago gwa Bulaya gutera okuwa ebitundu bye batwala nti nno byavu si n'amawanga bagawa naye okusinga ebitundu bye batwala nti bibeera birekeddwa emabega batera okubiwa ensimbi okulaba nti nno bisobola okutumbula omukago bisobola okutumbula embeera y'ebitundu ebyo naddala ey'ebyenfuna kakati tulina okwebuuza lwaki Ukraine yagala okwegatta ku mukago gwa Bulaya jukira nti nno Ukraine Putin ajivunana kwagala kwegatta ku NATO kyokka NATO erabika ng'ekyali nzibu era NATO ebadde yaggalira dda Ukraine nga yagigana okuyingira kyekyewunyisa kugamba ku bunnanfuusi bwa Vladimir Putin kuba NATO yennyini yali eremesa Ukraine okuyingira NATO kyokka ate y'ensonga ye gyawa lwaki alumba Ukraine ne yeekwasa ne NATO bwe yali kugamba nti ye yalinga eyali eganza Ukraine ingire NATO songa Ukraine yagala okuyingira NATO kakati kasta Russia yalumba waitawe na kutanu zoka Ukraine itekayo kusaba mukago gwa Bulaya okwegatta ku mukago gwa Bulaya era omukago ogu ngovudde kugama ngamwe na gamenti gwa byanfuna nnyo waliwo chofuna mu nsonga z'ebyensimbi nga wegase ku mukago gwa Bulaya wadenga ekigendwa kya Ukraine ekisinga obukulu si kya byanfuna okwegatta ku mukago guno
singa bere funyo wa member wa EU Ukraine ejja kuba emazo kwerangirira nti gwanga eryetongodde gwanga eryesalira we byayo nga egwanga mu Bulaya so singa eriryawo eryokuzinira ku ntoliza Russia kubanga ekyo amazima Putin kyasinga okwagala nti amawanga agamwetolodde agalagazi niyo ku ntolize nayo buzibu akozesa maanyi alinga omusajja ngayagala omukyala ayagala omuwala ne mu kifo ky'omuperereza empola mpola okumwogereza okumukolako omukwano okumusanyusa n'asalawo nti nja muyisanga mumpi wo oluusi olyayinza n'okugamba Russia mbutuufu ekigambo ekiyinza n'okinyonnyola obulungi ekiyinza okunyonnyola Putin enkola ye ya buliisa maanyi omanye ebyo ebigambo bibiri tuyina kyetwabikya biina kye binyonnyola naye nga bigambo bibiri bibeera bitegeeza mbeera embeera y'obuliisa maanyi yeyo Russia gyekozesa ku mawanga agakyetolodde kati yo Russia eyanukula etya obo ekintu kino ekigenda mu maaso ekiraba etya Russia yagamba dda nti yetegereza ekya Ukraine okwagala okwegatta ku EU negamba nti ekyo tekinaako buzibu kyokka obuzibu buli nti omukago gwa Bulaya EU guzze gulaga nti gwandyagadde okuteekawo ejje eryago kubanga naddala mbiseera bya Donald Trump baali tebakikkirizangako kuba Donald Trump yayagala okujja America mu kago gwa Nato kati abawa Bulaya ne bagamba nti unakola omuntu yinza okwetaaga America nga teriiwo lwaki ffe tetwekolamu omukago ogw'ebyokwerinda kati ekyo Russia ekitya nti Ukraine esobola okwegatta ku mukago gwa Bulaya ate maaso awo omukago gwa Bulaya ne guteekawo ejje eryago naye ng'okusinga babeera batunulidde Russia kubanga Russia yasinga okuvaako obuzibu awo gwe batunulya ng'omuntu ayinza okubalumba bonna amawanga gegatagatya ku mukago gwa Bulaya ekisooka waliwo gye bayita European Commission itwala olukiiko olufuga omukago guno bano batunula ne beetegereza oba ddala ddala otuukiriza ebisaanyizo mu bisaanyizo ebyo mulina okubaamu nti gavumenti yo erina okuba nga eyimiridde ku demokrasiya nga eri democratic erina okuba nga eyuuga nga teyuugayuuga size zino zi gavumenti bagitwala erina okuba nga eteeka ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu era erina okuba nga erina kye bayita free market economy ng'ebyenfuna byo si biggalire toggalirayo balala nze wane wange temujja kuleeta maji nze wane wange temujja kuleeta mata sibyo bino byosanga nti ateeka kati Rwanda yagaddewo border Kenya abanayuganda temuleeta mata ludda lwange mujja kufisa mujja kumalako abalunzi bange abento baamata agaffe akatali ebyo tubabikola nagamba tumukago gwa Bulaya tugwegattako bwegasolo okuba usangibwa kusemazenga wa Bulaya era mu bufu obwo egwanga ngeri yattake byebimu kubikyagiremesezza n'okuyingira omukago ogwo kya n'ottake eri munnato ne mukago gwa Bulaya teriimu wadeyo yeekwasa mbu bagiwalana kubeera nti n'oggwanga lyabasiraamu ne bw'otunulya biri byenjogeddeko eddembe ly'obuntu demokrasiya wakattake iyi ne recept eipe dugan aliyawo neeta ina gyalaga akalulu tuyinza kugamba nti akawangula mwalaali abamuvuganya asibanga bw'ayagala naye omukago ogwo eggwanga erisingamu abantu abangi ye Germany mukago gwa Bulaya erina abantu obukadde 84 n'emitwalo 3 2009 be bantu abasangibwa mu Germany era nga ly'eggwanga erisinga abantu abangi mukago gwa Bulaya Malta ly'eggwanga erisembayo okubeera n'abantu abatono nga liina abantu emitwalo 44,139 ulira eggwanga liina abantu emitwalo 44,139 aguge mawanga g'abazungu wano ggwanga olisanga wa mu Afrika ngo ina abantu bwe batyo ono nani bingena n'empulya nga bweyogerayogera mbu simanya Buganda tesobola kubeera na federo oba federo kyetagisa eggwanga nga liina abantu bangi nga ddene kati yiyo Malta
gwanga lietongo derina bantu emitwala na mwina mwinku misatu tebaweza na kakadeka abantu e gwanga lisungo obugagga mukago gwa bulaya banji mwinzo okuloza Germany si Germany e gwanga lisungo obugagga mukago gwa bulaya baljita balita Luxembourg eryo nalyo lilinga uno Malta nalyo kakaliao kawanga katono kaina bantu batono li gwanga lisungo obugagga nga per capita ya GDP gross domestic product buying za euro emitwalo 10 na gumu mu bisatu obaze dola emitwalo 10 na gumu mukakaga mu bina gutogera ku GDP na dala per capita income ni babala nti mu Uganda mulimu abantu bameka nti obukaddana bobala asingo kufuna cent nobala abagagga abakikolamu nga zibayita ba bawava munno basudil Saja jebali bahaji mohanchu wanukabu ba mkulu ntake saja bakula sende za abu jebali wale unabaini nsirifu bunabu wabala abu nga bazi kula ziba itaba nobala nabakula yento notono abafu numsaloka government nobala nabe iya nga balu chams nga ingiza yonga zizu nobala nabata ingiza dala bunabu wabala umundi gumuzi ba ingiza nge gwanga Noza ula ya ula mba antobo kadana buli umafu na meka. Jibaita GDP per capita. Kati Luxembourg. Buli umutubo ya ula mwa waga genyo. No ya ula muna atafuni ya kudala. Situwa nuba ina atafuni ya kudala. Buli umu agena na euro. Imituwa alo kuminagumu. Mubi satu. Izo no sente goziza kwa euro. Waga kawo nalimvu unji sabampira kumeka. Kusatu lunana. Wali ya kusatu lunana. Wea dalanti pobele ubalide kunku misatu. Ulia vila ina obukadde bisatu mwa satu. Nga za ingizo mwaka. Wane Uganda ndoza tulikudola. Mbubala buli omu. Tulikudola angalu kaga. Wea sende nga mekao. Wele ulimbukade nga ubiri. Nga zizu. Zitu ingiza. Saja ba ingiza milioni bisatu mwa satu. Bulgaria yali gwange lisemba yobu avu. Per capita GDP buli omwa ingiza mazo kunyonyola GDP buli omwa ingiza omutwalo gumu ogwa euro Croatia yegwange lichi asembyo kuingira mu EU ngali ayingira mu mwaka gwa 2013 kalino yeyo omukago gwa bulaya ne ruachi Ukraine yagalo gwegatako choko kuingira omukago guno kitwale banga era kitolo kutwala wakati we miaka 10 ne 12 ne olecho Tichitekiza nti Ukraine, igenda kuingira unakuruwa ancha. Amawanga nga Bulgaria, Romania, Croatia, Ago, Kumpi, Gatwala, emyaka jiria wakatuwe 10 na 12. Amawanga nga Albania, North Macedonia, Montenegro, Serbia, jukira nino gano, zibaita Balkan States, amawanga ago, aga kutuka maluvanyuma lwa Yugoslavia, okutuka mu. Abo, bateke okusaba kwabo, neku wako na, tekuina uje kutambula je kulaga. Take yasaba do kufuka memba mulukumu nenda chenda munana. Choka, uluwe nsonga bize dembeli obuntu. Bacha ajigali doa bolu baga mamu. Ibintu ye mtu natuka, bi tuukiriza. Singa Ukraine ebele ingi domu kagwa bulaya, ebele ifana neti. Chijia kutegeza, nti eja kubali ya gwange lisinga obunene mukago gwa bulaya. Nga, bajja kuba baina square kilometers, emitwalo nkaga, Mwengu misatu mwubitanu mwatanu. Zesiku ya kilomita zibaina. Wanono bajia kuwa bajeyo. Egwangali abu falansi. Uruwa liru. Nibadili singa ndoza. Onene. Mkagugwa abulaya. Nga obali deko overseas department zayo. Bajia kuwa wakwatacha kutamu. Mubantu abanji. Bajia kuwa nubu kadana mbona. Wa dola GDP ya Ukraine per capita jimba de mkunyonyola ili kunkumi satu mulu sanvu mu abiri mu nya nga chino chimu cha mwenda echa average chiri chimba de mkubulira ya EU kubanga na kubulira nti Bulgaria lirisingo obwavu lirisimba yombwavu mbata ina bayingiza mutwalo nenga ni Bulgaria okutani kwa kuingiza mutwalo ya soka kwe gata ku EU
nebatan kujia kuatiria nebatan kujiri kiriza nebabira nga bweba tebyenfuna byayo babisika. Ukraine ebitundu 3/10 ebyemmere yabwe eyensigo byonna ebisinga babitunda mawanga gano agabulaya. Kale no yeyembera nga bwefaanana ku lukalu lwa bulaya n'omukago gwa bulaya Ukraine gweyagala okwegattako era ngaawo sigenda kusukawo. Mbeba zokubira ntino mubadde bawuliza balonjo kubaje twatanikide.